gibuvuddeko. Minisitule y'ekikula ky'abantu yafulumizza ekiragiro ekiyimiriza kampuni zonna ezitwala abantu ebweru okukuba ekyeyo obutaddamu kutwala bawala. Twasazeewo nti nno njeri gye bizinesi yonna gyefuddemu gyefudde 90% kampani zonna zigalewo bizinesi okutuuka ekiseera minisitule bwegenda okugulawo bizinesi y'okutwala bawala ebweru. Tetukyasobola kusasula rent balandlord batugobye mu bizimbe. Tetukyasobola kusasula bakozi baffe ababadde baliwo bakwata essimu bogeraganya n'abaana abo n'abazadde. Tetukyasobola kusustaininga kintu ekyo. Bano balowooza minisitule y'ekikula ky'abantu yali erina okusooka okwebuuza ku kampuni ezitwala abantu nga tennasalawo. Enidi Nambuya nga yakulira ekitongole ekitaba kampuni ezitwala abantu ebweru alowooza nti ekiragiro kya gavumenti kigenda kuwa abakukusa abaana omwagaanya okwegiriisa. Kati gavumenti bweba tetukkiriza kukola abantu bajja kwesalira amagezi n'abatalina kisa nabo bajja basalira amagezi babatwale. Ebyo nga bikyali awo Nambuya agamba nti ekiragiro kino tekifiiriza kampuni zaabwe zokka wabula nga ne gavumenti eyakiyisizza nayo yakufiirwa byansusso. Naye nga twandyagadde okuteesa nabo okulaba nti abantu abeewandiisa n'abali ebweru tebakosebwa. Okusinziira ku minisitule eno waliwo okwogerezeganya okugenda mu maaso wakati w'ab'ebyobulamu ne kampuni ezitwala abantu ebweru. Era tusuubira minisitule ya health bw'enaabekkiriza n'etubuulira ne standard operating procedures n'ebyo bye tukanyizaako ne kampuni okulaba ngeri ki gye tunywezamu eddembe ly'abakozi. Subira bakama baffe bajja kukkiriza nti abantu bagende. So kino kiri temporary. Bano era batubuulidde lwaki essira balisimbye ku kugaana kutwala abaana bawala okukuba ekyeyo. Gavumenti eyagala okukola okutunuulira mu nsonga ebizibu bye bafuna tulabe ngeri ki gye tuyinza obbigonjoola. Abawala abali eyo mu 8 be baakakwatibwa nga bakkusibwa ku kisaawe Entebbe okugenda okukuba ekyeyo ebuwalabu mu ssabbiiti eno. Gerard Ruyima, NTV ku ssaawe 1.